bebi wange kulikayo gy'obadde? Nkomyewo. Bigenze bitya leero? Bwe bityo. Kirungi ekyo. Obadde wagenzeeko wa? Badde ne ka meeting ne mukama wange. Newankubadde kabadde waka naye. Tukamaliriza. Awo kirungi. Kakati n'obwedda nkulinze nga nyina ka surprise ko. Oh. Ka surprise ako. Kaliwa konna. Olaba mwami wange nyina ettaka lye nasikira okuva ku senga wange. Kati emabega kaawo mbadde n'ekirowoozo nga njagala nditunde. Nfunemu ekyokola oba ntandikewo ka business. Naye ate ebyapa we byakomyewo nga biri mu mannya gange gennyini. Neŋŋamba nefunamu idea neŋŋamba lwaki sigamba ku mwami wange omanyi kati ennaku zino oba obudde bwendimu kati njagala mbeere nga ekinkwatako kikwatako era nga nkikugambirawo immediately. Kati ettaka eryo ebyapa we byakomyewo nga bisoma mannya gange. Neŋŋamba lwaki nditunda. Neŋŋamba kaŋŋambeko ku mwami wange lwaki tetulizimbamu olaba otyo. Okay. Yeah. Ttaka walisikira ku sengaawo. Yes. Bali bamuyitaani. Oli mu kunonoza by'amannya Musa naawe. Kale olaba amannya banzibulamu mannya ge. Yes. Oli mu bbule. Yeah. My own son, my own son, stay true.